munonye ku bantu nga asobola okuyamba ati munange kino kye neetaaga. Mbagambye kano ke kaseera okulaba bobanga obadde okola mawanga gagambiddwa East Countries obanga okola obwakadama, manya nti this time round gw'okola okola capital. Because nabagambye njagala muntu agenda kunchallenginga ngambye nti waliyo kadama malako contract emyaka ebiri ng'alina million 15 nga zirina nga ziri awo azisavinze alina 15 million.